Nubia neone ebizibu byensinza okufuna mu nsi yasinza obinde ono gwe mulaba omanyi ng'olinakyaliwo nga musirise naye nga deno naakujubisa nonjula nogamba nja bano mbasobola okusalawo okulwanika for MP twalinga twogeranga ku nsonga zi naye tunamusibe ntuyomba mwana netuyimba yakayimba netukikomyawo so olunaku lumu twalitogerana nubia naye nagandaye boy abantu bakwesiga naye lwaki tewesimba waba bakyali nobazoganyako mu paliamenti so twali tuvuga nga tuva jinja nitusanga ka placard ka New Vision Kyadondo East MP loses seat nubia neyasoko kala anagamba boy olaba akakantu kogera naawe gwe MP agenda okuddako nengaki kyotegeeza nagamba ebirala biveeko gwe MP addako emboozi nyingi gye twawaya naye kulasi yamaliriza njubisiza nga nesimbyewo ebirala byonna byonna nembifeesinga naye nga njubisiza nenkola ki nesimbawo ne juzi wano twade tunyuma naye nga nze ndikubyange nagamba naye boy okimanya nti ono Museveni omusobola nengamba kweli nagamba boy omusobola kwega tugenda okuva mu studio eyo nga nzena bampise nga nfunye lo nengena nenyambalagana ne kacyali emigo nebiki byonna byonna byadira budizi so byemulaba nga nkola baganda bange the wind beneath my wing most of the time is my friend here called Nubian Lee so njagala mmanye nti newankubadde mundabanga nyimiridde maaso gammwe mbeera ndipresentinga ebirowoozo by'abantu bingi nnyo naye nga mukwano gwange ono omunubbi is a big influence in the things I do so maaso g'abantu kyali wange njagala okwebaza for being that friend that always pushes me ebiseera bingi bintu bingi byemba sigenda okukola oba bintu bingi byemba ngenda okukola naye ne bituuka oba ne bigenda maaso olwa advice ne guidance gye nfuna mukyali wange ono Nubian Lee is one of the friends that teaches me how to treat friends nze nimusajja mukatuliki naye nomusajja musiraamu nze nimusajja muganda naye Nubian Lee musajja munubbi but there is a way we connect and there's a way our relationship constantly reminds me that there is beauty in differing identities and differing ideologies era bwe kiba kyakuyiga kiyigirize bannaffe bonna bonna abangi so kyali wange ku birthday yo gye tusobose okuza titucelebratinga ngako birthday ya Nubian for the 20 years we've been friends fe tuli bageto birthday boy birthday wapi birthday tugende ku kivulu naye olunaku lwaleero engeri gye tubadde nga tumuvinga around the country tuva eno tudderi safuna na budde bwirowoozaako kuba tetukyafuna budde bwirowoozaako naye nabadde awo nendaba reminder nenga birthday ya Nubian Lee yetuuse bwe nakigambeko babi nangamba mukyala Nubian yankubira luli yasiminganga kya planninga naye olw'embeera nti tubadde tumuvinga nnyo okwetoloola eggwanga nga bambi ne mukyala Nubian alaba emirimu gy'eggwanga gitumalawo mingi ate ffe famili zaffe zombi eyange neya Nubian twasalawo nti ebikwata ku ffe biri secondary ebikwata ku ggwanga bye bisooka so kati bambi ne mukyala Nubian n'alaba nti a small party kasitabi celebratinga n'abaana kiba kimala naye kuba olw'embeera gye tuyitamu bannange kati mulaba kyali waffe ezigi waini obusajja bwamulazero nga bwe mwalabye so kitujjukiza nti buli mukisa gwe tufuna to celebrate a friend to celebrate a brother is better we do it era nakubidde mama Solomoni ng'agenze kukola mirimu gye eyo ku ssaawa nga 7 ne mugamba manye ekiriwo birthday ya Nubian Lee and these are times like no other times njagala tukolewo enteekateeka tujaguze olunaku lwa Nubian Lee era wakati mukumanya kuba Nubian Lee nga mukyala we bwayogeddeko ono ukyali wa ghetto n'okusinga nze ne mmanya nti Nubian Lee yasinga konekitinga n'abaana ba ghetto era kijja musanyusa nnyo singa pate tugiteeka mu ghetto.
Twandi sobodo kupangisa hoteli yona yona, twandi sobodo genda wa yona. Na itu sazeo tuje wano tuverene ba ghetto yuti. Tukungane tumulagenti nubiani tishia ina lavu jali. Eri ya ghetto eri origino. Nyesonga lachi tuli wano. So jagalo kweba za babi ne mchala nubiani ababade mulukwe runo. Oloku making a sure surprising anubiani. Namu kubide. Eracha wade chigende ilubuta mulaba misana. Kubana wade njagala amanye ntia. Ancha bitu wa hangabi abuli. Jo, it's a yet another day. Eraba yavude waka. Ningena nemu swama. Nemu ujubisa ntituke na walimu promoter kwa tuke na kusenkana kabida. Na atuka kabida. Nemu making a sure. Ntutu alubude mwenja. Tene producer of Dan Magic wajide. Nelubaye netuke na mstudio ngabino. Tami manyi. Era watu mtu sano, yali ya gama anti, tisora mu surprising, anga buluka, badi ketweka u, akabu ukanae chali wangereloka kulide. So, today, ladies and gentlemen, we celebrate friends.